olwawo makomi ga mwaka n'omunafu ayokerera zeno sijja kubuka bikomi nga atali abugga balungi abatugoberera olunye era oluteeteru oba olutankute wamma lumonyere ng'obulere bwa Ssekabaka Ssuuna ddala wamma ndidda nenkulaba nga enva aliddezaamu nnyo tukomyewo tukubye enkyukira n'olwaliro okufaananako omugeniza kuva ku lumonde ate twongerezeeko tuwakise ennama oba tusimbe kiroke n'emmandu eyanname sijja kugenda gwanswa ngenda ogw'ennyama nze musomesa munnabusiro saava bosa musisinga bulijjo ndi ne batabani bange bano ono ye Kiyingi Aloysius ono ye Kibuwa David Kibuwa David abantu tubabuuzako babuze ko manguma yedo bosi tene Kibuwa David aha ata Kiyingi aha naye mwekwatakwata nnyo musoboza kale ndine mukulu Owen wa Owen Video Library ate nga tuli wano ebulaga wano bulaga mwenda musajja ono mujja ne mumuwagira bannanga alina ekyuma sound system kyekyo kolina mukolo birthday graduation introduction ceremony a wedding ceremony emikolo gyonna mujje ekyuma akirina sound system nungi nnyo mwabagala namwe ennyimba bannaffe abawangalira Kangalama Kasasa Bulaga Mwenda Nakabugo Sumbwe Bulenga mwenna abali wano ku Mityana Road buloba ne walala mujje toyitawo buyisi wano Kapaalo omukulu kayita ku mutoti nakubuuza amadda nti ate ono olaba manyi gakuwedde olwo okozikira okumbuuza basabo ne banyabo kaneme okutambuza omumwango oluzingo mututumba mbeyanjulidde abaana beeri nabo bategedde olwaleero nsomesa ku balongo oli yageze n'abuuza ekibuuzo timusomesa kakati abaana abalongo nabo bwe bazaala abalongo nabo bo bayitibwa batya abo abalongo bwe bazaala abalongo ate bo bayitibwa batya kwegamba yakireetedde mu kkowe eryo nenjagala okumuyamba mu mutaasi noza bamuyita Sserunkuuma bwe mbaseera biri kati mukulu Sserunkuuma kiri bwe kiti muwiriza nnyo omusajja mukazi we bw'azaala abalongo afuukirawo Ssaalongo omukazi ye afuuka Nnaalongo abaana be bazadde bala abaana ababiri abo bano si balongo lwako munange balinga abenkanankana ono ye mukulu ono ye muto naye balinga balongo kakati kiri bwe kiti Ssaalongo tumulabye ne Nnaalongo tumulabye ye muzadde omukazi ate Ssaalongo ye muzadde omusajja kati abaana bafuuka abalongo kati abalongo abo asooka okuzaalibwa bw'aba mulenzi ayitibwa Waswa bw'aba muwala ayitibwa Babirye kati addako okuzaalibwa bw'abanga muwala owokubiri aba ayitibwa Nakatu bw'aba muwala ate bw'abanga mulenzi olunaayitibwa Kato mu buufu obwo oba ntegekese bulungi nti tulina ge tuyita ameeru n'amaddugavu amaddugavu geego nga abaana bakikula kyekimu nga bwolaba kati bano bonna balenzi Waswa ne Kato kubanga Waswa ye mukulu Kato yaba omuto oba Babirye ne Nakato mubuufu obwo ago gaba maddugavu olw'okuba nti abaana abo babeera kikula kyekimu era buli kimu kye bateesa baba basa kimu tugayita maddugavu ate ameeru be bano nga omu muwala katugeze Babirye omu mulenzi nga Kato oba omu nga mulenzi Waswa oba ng'omu muwala Nakato ago tugayita meeru amaddugavu gategedde n'ameeru gategedde kati ate Waswa bw'azaala abalongo bajjukira naye mulongo olwo tumuyita Ssewaswa so nga ate ye Nakato bw'azaala abalongo tumuyita Waswa tugambye tumuyita Ssewaswa Kato bw'azaala abalongo olwo tumuyita Luzze waawo ntegerekese kati ate Babirye bw'azaala abalongo ayitibwa Nnaabasumika kabeere Nakato era naye ayitibwa ekitiibwa ekyo kya Nnaabasumika oba kalya bugatte olwaleero katukomeko awo abalongo abo bwe bati bwe batambula ebyabo byo bibeera mwebale nnyo mwebalire ddala